abayizi ku ssomero lya Old Kampala SS Bukedde kwekalakaasa nga waliwo talimatyo eri abaaliko abayizi ku ssomero lino abeegatira mu kibiina kyabwe kyakuwasa nga baagala okukyusa omukulu w'essomero lino ajjati azidde ansibuka kyokka nga abayizi bo tebakezigana nakyo atufaako nnyo Mukavungano kano poliisi ekubye omuyizi essasi mu kigere n'okulumya abalala nga batwalidde mu ddwaliro ly'e Kampala Mukadde okujjanjabibwa. Kati ettaka l'essomero lye lirina waliwo abaokosa omulimu amyegesa ne munne musinguzi baagala ditwala balitunde ate waliwo abagala okwesa erinnya lyediti kyamu yatugambye okwekalakaasa finga abayizi zino nsonga za finga abayizi fe abasazeewo ife fe abasazeewo school fees tusobola okujja nitusoma omwezi mulamba nga tatugobye ndoleta sente z'oswade 15 okutwala mukaaga nga lwaki bamugoba bade tukiganye oba tali muntebe tetugenda kusoma basalira miti naye omukyalo oyo n'atuzimbira omuzikiti ng'omusiraamu balira avumidde ekya poliisi ekubye bannaabwe amasasi era ne balaga ebisosonkole nga wayise ekiseera nga bali mu kafubo bafulumye ne bakkanya okuggala essomero lino okumala wiiki nnamba nga bajja kuwulira abayizi ekinaaba kisaliddwawo basi abayizi bali mu kusigala waka nga tebalina kye bakola bibayambeko mu biseera byabwe by'ebigezo agala okuggalawo essomero lino okumala ebbanga nga lya wiiki emu so abaana bagenda kuddayo leero bwe bamaliriza ekyemisana bakozese library zaffe mu KCCA tuna library ku City Hall tuna library Lubaga. Omwogezi wa poliisi mu kampeni miyan emirala kayima ategeeza nti poliisi ekutte omusirikale akubye essasi era bagudde fayiro okunoonyeza ku mbeera ereetedde abayizi okwekalakaasa. Omusirikale amukubye essasi tumukutte okugezaako okunoonyeza lwaki ekikoze kuba si kyeyali yadde akola naye mu mbeera ng'eyo ekiba kikoleddwa kuba twetaaga okimanya. Bino ebyaguddewo eriyo eyabitaddemu omuliro. Agamba nti abakulira amasomero balina okusala amagezi okulaba ng'abaana b'amasomero bakendeeza ku buvuyo. Ministry of Education n'abakulira amasomero ne ba old students b'amasomero ekibateeko kinogera eddagala nti obukulembeze kyambalo. Kayima ategeeza nti bakutte abayizi babiri ng'okunoonyeza kugenda mu maaso. Joseph Ssetimba, Rugyendo, Allan, Luswata ne mutebe Ssetimba ne okusikira eggulu lino lwa Bukedde TV.